Muganda wange tugenda kusoma ebikola by'ovakedo mu kutereeza olususu. Kugwe omukazi n'omusajja ayagala okufuuka kibebi ekito nga gamazima oyina olususu olukuba abayaaye, ng'oyina olususu olulumya abayaaye, ng'oyina olususu nga lulinganga lwa mwana muto. Muganda wange ngenda kusomesa engeri gy'osobola okukolamu ebikola by'ovakedo bino n'obeera nga gamazima ofuuka kibebi ekito ekiyobwa okuyonkebwa. Mukutandikira ddala, amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroddede mu magezi The Bedroom Teacher. Nkusaba muganda wange bw'obeera ng'olimpya ku channel yange, nkusaba ogisubscribinge era ogisharinge. Tugenda kusoma endwadde z'olususu era tusome engeri gye tusobola okuvuunukamu endwadde z'olususu. Ebiseera ebisinga abantu bangi bayina olususu nga gamazima lunyirira bulungi nnyo okwekutulangania nga mwana muto. Naye mu buno obudde omukyala yenna nga gamazima wakozesa ebizugo ebigenda okubeera nga bikufuukira ekyambika, ogenda okukomekereza nga bikubutudde, bikuleese obukoko obubako, bikuleese binnamakula, ogenda okukomekereza nga ne mukasana tosobola kubeerayo, ng'era we baba kuyise ku mukolo gwe ajati mukulu ng'ate oyina ba ajati bato, gamazima nga weetaaga okubeera nga weebikkiridde okubeera ng'ogenda mu bantu anti otya okuswala olwa fesiyo bye yafuuka. Muganda wange, bw'obeera nga fesiyo eyina embalabe, eyina ensundo, eyina mugaba, muganda wange ng'eyina obubakko, zonna ebigere byafuuka bya bulaaka, obugalo bwakona era nga n'amaviivi ga bulaaka, g'amaaso ebiseera ebisinga gakosiwa n'okukosiwa. Ne weebuuza kiki kino, muganda wange? Oluwumu, mulimu baganda baffe abayina oluwumu nga gamazima oluwumu lufuukidde oluwumu, lufuuse oluwumu, ojjanjabye oluwumu, oluwumu luganye. Oli muvubuka, oli muwala, oyina omwana ayina oluwumu era nga nawe omukazi wennyini wennyini oyina oluwumu. Muganda wange, wesaana n'okozesa ebintu bino n'obeera ng'osobola okwejjanjaba nga ggwe omuntu olususu fukuse fukuse. Era ebiseera ebisinga omuntu ng'agenda fukuka olususu ddala abakazi kasitabeera ng'ayina ebikyafu mu lubuto, ogenda okukomekereza ng'ofunye omugejjo. Buli w'ofuna omugejjo embalabe tezikuvaako. Buli w'obeera ng'ogeze, ogenda okukomekereza nga ogeza olubuto nga gamazima amakudde gageze, ogenda okukomekereza ng'akabina ku wali oyina tekakyali ku kagenze olw'ensonga tuweefaako nga ggwe omuntu. Naye w'onoobeera nga weefuddeko, ogenda kukomekereza nga gamazima ofuuse kibebi ekito. Era ebiseera ebisinga muganda wange, mulimu abantu abalina lashes, mulimu abantu abalina black spots, mulimu abantu abalina stretch max, mulimu abantu abalina scars enkovu nga enkovu zimufuukidde enkovu. Muganda wange, obugalo bwakona nga bubukufuukidde ekizibu, bukufuukidde ekyambika. Muganda wange, ngenda kukusomesa eddagala ly'engeri gy'ogenda okukozesaamu. Ogenda soka wejjanjabe nga ggwe omuntu, nga tonnaba kugula bizigo byange oba nga tonnaba kugula oyiro wange. Mukutandikira ddala, ogenda funa ebikola by'ovakedo. Obufuna ebikola by'ovakedo, oteekemu ennanda. Bw'omala ogattamu ennanda, muganda wange, osooka obifumbe. Weemala okubifumba, tandika okubanga obinywako. Onoobinywako bigenda kukwoza munda mu lubuto. Webinakwoza munda mu lubuto, obukyafu bufulume. Bwe bumala okufuluma, muganda wange, ogenda kukomekkereza nga bifulumiza ebikyafu ng'embalabe tokyayina mbalabe era nga olusutwanisa okubeera nga luli mwa. Era ekyokulala muganda wange, nkujjukizaamu olunaku lwafuna embalabe oba lwafuna olususu okwekyanga n'obeera nga gamazima lutandika okufuukuuka, ebiseera ebisinga olubuto luba lukuluma era olubuto lubaamu gaasi nga lukupinduuse era olubuto lubeera lulimu ebikyafu. Naye w'onojjanjaba ebikyafu ebyo ne bisooka bifuluma, ogenda kukomekkereza nga olususu luzzeemu ne lubeera ku nnomo oba onfunye bulungi. Era omukazi, abakazi abasinga bwe baba bagenda mu periods zaabwe olususu lutandika okufuukuuka, ekikulaga ti nno munda mubaamu ebikyafu ebyagala okufuluma. Tufulumye ebikyafu. We tunaamala okufulumya ebikyafu, muganda wange, ojje tugule eddagala oba tugule ebizigo bya kansuwa. Bino ebizigo bigirako sabbuuni, oyiro ne sabuni oyiro n'ekizigo, bitereeza olususu n'ofuuka kibebi ekito ekyagala okuyonkebwa. Muganda wange, tebimanyi ku mugaba avaako, omugundi stretch max zivaako, oluwumu luvaako, muganda wange lashes zivaako. Abantu abasinga bayina obugundi obutulobojjo ku magulu gaabwe, obutulobojjo ne bubafuukira obutulobojjo. Mulimu n'abayina obutimba ku magulu gaabwe ne bubafuukira ekira, nabo obuviirako ddala. Muganda wange, mutuyina ekizigo ekya super lightning n'obeera gamma
amazima ngo yagala kuweruka ngo yagala kubalancinga skin ngo yagala kubera ngo oli ku same page nga oli mweru toyina ko kabulaka tuyina sabuni ne oil on nechizugo ekisobola kubalancinga skin yo era tuyina muganda wange ebizugo ene oil ne sabuni aterereza dala olususu gamazima nofuka chibebi buno obugalo obwakona abantu abasinga mwesize ebizugo gamazima obugalo bwo mwene bukona no webuza lwacho obugalo bukona abugalo bwakona amaguru gakona nga namavivi gakona buno obugundo obukongo lebwakona olusterufana nikika koko chokanga chikwewunyisa ngorumu oli muwala muto ononya musajja musajja nakwegomba chagamazima ngofana na bibyo ekyokulala mulimu abakazi ngabumuli bafumbo gamazima ngamuli bafumbo nota niko gamu musajja dachamfa ako musajja sichamutegera omusajja nakutegera atya ngagamazima muli ba ajati bana gwe mu ajati mukuru bana abalala bato befa ako gwe ajati mukuru oli awo tudde butuzo tuziza butuzi mabetego ogenda okomekereza ngo musajja agenzi banange tuwefeko bwetunefe akotugenda kukomekereza ngembere etedde nkujukiza ntulele gali ya amazike kyala nabaga mazime nakubiringa esamulanga mu Nyarwanda mugana wange ntunda eddagala lya amanyisajja zibe nakubiri ingozi nanoze nabakoyita muzinyo we mmana mugana wange ntunda eddagala lya muwewa ligira ko rufuno nokugera emirumo no muntu eddagala obutakozenira bwerere eddagala lya spaloko ntunda eddagala lijja ko rubuto eddagala erijja kama kudde okubeerango yagala kokoga gagja muko eddagala muganda wange litereza mabere eritereza kabina muganda wange ntunda eddagala skebi gaga tusomesa bedroom issues zonna bobera ngo yagala tulina basenga bapolinga tukola delivery mu buli kitundu chiri nti oli uwona mwonsi kudunia nga toli uwalala na ingo oli kuhonsi kuno tukola delivery mu Bulaya tukola delivery Uganda tukola delivery mu Saudi Arabia tukola delivery mu Oman tukola delivery mu America tukola delivery mu Sweden tukola delivery mu Europe London yona tukola yo delivery chiri nti oyagala bintu tukozesa DHL tukozesa Goon Sky Night tukozesa ne posta chisinzira sente zo gwenga gwe omuntu ebisale bya posta obabi yoku deliveringa wobi agala wobi kozisa. Wano mu Uganda tukozesa emmotoka z'emigugu mu buno obudde bwa COVID era tukozesa ne taxi wezimanga wezili ne bus tuzikozesa ne mu buno obudde ziliwo tukozesa kati motoka z'emigugu tracking obaze delivering emigugu ze tukozesa bobanga oli kumpi wano mu Kampala omwana wa boda kolera delivery wonna woli akume atakumi na mpira tukume obuyonjo twambale meski obradde jebuli.